omuntu buli lwalikeera ku makya n'akubalira bubalizi business ng'agikubalidde bubalizi kitegeeza nti gw'ogiyingiddemu ng'otunuulidde ekintu eki nti ŋŋenda kufuna nga tolowoozezzaako nti waliwo akaseera ak'ebintu okugaana naye olw'okuba nti ekintu wakiyingiramu okyagala n'osigala ng'olemezzaamu. Omuntu gwe babalidde obubalizi nti bw'onaatandika okukola kino bigenda kutambulira bulungi buli lwafunamu okwekanga agamba baamutomeza. Kubanga abasinga bwe tuba nga tunoonya bizinesi ezo ze tulowooza nti bwe naagitandika olunaku esobola okumpa emitwalo 3, esobola okumpa emitwalo 4, esobola okumpa emitwalo 5. Ne twerabira nti waliwo akaseera ng'eyo bizinesi yennyini ekoledde abalala oyo agyenyumirizamu nti yamukolera waliwo wiiki gye yamalako ng'afiirwa bufiirwa. Kati gwe tewabirowooza, walowooza nti k'otandika ogenda kutandika kuyoola buyoozi. Mbadde gamba nyinawo ssente zange bwe ziti nandyagadde okubaako ne ka bizinesi kenkola naye gwolowooza okusinziira ku ekonomi y'e Uganda bizinesi ki gye nsobola okukolayo. Amazima amatuufu bwe tuba ng'okunoonya bizinesi gy'osobola okukola ogikola weesigama ku ekonomi ya Uganda mu kaseera kano keerimu ansi entuufu eri ntolina bizinesi gy'osobola kukola. Naye bwe tuba nga twesigama ku bwagazi bwo bizinesi ng'olina gy'oyagala okukola era ng'ogamba nti nimala nfuna capital nsobola kukola bizinesi bweti kitegeeza nti ebyekonomi oyinza obutabitunuulira. Olw'okuba ekintu okiyingidde okyagala ne bw'onaafunamu okusomoozebwa ojja kulemezaamu. Waliwo ebintu ebimu nze muntu abagamba mu bulamu bw'ensi eno Katonda yatutonda nga buli muntu alina amagezi agamumala. Ebisigadde tusobola okukoppa n'okulabira ku balala naye tetulina kwesigama ku balala bye batugambye. Bw'oneesigama ennyo ku balala bye bakugambye tayimu egenda kutuuka otomere obeekwase ogambe gundi yantomeza takutomeza ye bwe yakikola kyakola naye okubanga ye bwe yakikola kyamukolera kitegeeza naye bw'onaakikola kijja kukukolera. Nga bw'okimanyi obulungi nti waliwo abaalinya ne bagenda ku kyeyo ne bagula ettaka ne bagula ebizimbe ne bazimba ebizimbe nga bali successful, tekitegeeza nti buli agenda ku kyeyo agenda kuba successful. Tukome okuba nti buli kaseera tulina kwebuuza kati bwe nkola kino naafuna mbadde njagala kutandika kino naye olowooza kinankolera mbadde njagala ntandika eddaala ey'amata mwami Lugonvu olaba otya kati ndaba ntya nga sikolanga ku ddaala ey'amata. Okwo si kwe kukwegeziwalizaako ejja kola kati bw'oba ogitandika giteeka ekatwawo ejja kola kubanga waliwo abannyuka ebyo si biinaamu bukugu bwe naabigamba ne bigaano ojja kunneekwasa. Omuntu eyatandika bizinesi n'emukolera bw'anaagikubuulira ojja kuwulira ng'ekola naye nga tonnasanga oyo eyagitandika n'egaana. Kyokka bw'onaasanga eyagitandika n'egaana bw'onaawulira ng'agikuvumira ojja kugamba ebizinesi ekyasinza obufu. N'olwekyo buli muntu akubuulira kyakubuulira okusinziira ku experience ye. Kati nze sijja kubuulira bizinesi nti eneekola. Tewali bizinesi nga yo 100% k'ogitandika obulamu buteredde ogenda tandika mu makungula nedda. Buli bizinesi osobola ogitandika n'ogyevuma ekyagikutandisa. Buli bizinesi abalala gye bafunyemu waliwo abantu bangi nga yeevuma olunaku lwe yakeera ku makya n'alinnya Canada. Waliwo abantu nga yeevuma olunaku lwe yakeera ku makya n'aleka obulimu obwe wano n'atunda n'akayumba ke afune air ticket agende Canada. Okuva lwe yagenda byagana okutereera. N'akayumba ke yali ayina ewaka yaleka akatunze talina bwadda. Waliwo abantu nga yeevuma olunaku lwe yaleka akalimo ke yaleka akaduuka ke n'agenda e Dubai nga yeevuma olunaku lwe yalinnya ku kyeyo e Dubai. Oyo bw'onaamusanga nga yeevuma ekyeyo ajja kulowooza nti buli yali e Dubai ali mu kubonaabona. Ajja kulowooza nti buli yali e Qatar ali mu kubonaabona. Ajja kulowooza nti buli yali e Canada ali mu kukola ki? Mu kubonaabona. Kyokka bw'onaalaba ali e Dubai, ali e Qatar, ali Oman, ali e Saudi Arabia, ali USA, ali e Bufalansa, ali e Germany ng'akomyewo n'atandika okulamuza ettaka n'azimba, ajja kulowooza nti buli agenda mu mawanga ago akomawo akola ki? Azimba. Ekifunidde oli kisobola okukusala. Ekikusaze kisobola okufunira oli. Kitegeeza ki?
buli kintu kyoyingira no matter business ki buli business giyingire ng'oyina emitima ebiri. Omuntu atalowooza kufiirwa tolikola business. Gwalowooza nti bw'otandika business gayina kuba magoba buli kaseera, n'entulawo abantu ne bajja ne bagula, n'entulawo abantu ne bandeetera ssente n'enkuŋŋaanya n'embala, n'engenda mu tawuni n'ensuubula, n'embalako ez'omusolo n'engubawa, n'embalako eza rent n'ezibawa, n'ensigala. Kati bwe nkola emyaka gyange ng'ena nga nfunyeyo amagoba gange n'enteekawo wali akalala. Bw'obanga ebirowoozo byo biri mu kufuna kwokka, weesonyiwa okukola business kubanga ojja ggwa n'eddalu. Okuba abantu amayinja. Omukozi wa business yo yayingira business ng'akimanyi agenda kusanga ebisoomooza, ng'akimanyi ne capital ina gw'ataddemu asobola okukeera ku makya naggwawo. Wabula olw'okuba nti ayingidde business gy'ayagala era tajja kubulwa magezi gasituka kubanga kye yayingira akyagala. Abasajja abakola business n'amala emyaka 5 ng'ateekamu buteesi nga tajjaamu. Naye nyina ekibuuzo kye njagala okubuuza. Olina obusobozi obumala emyezi 6 nga business tolaba wadde ku magoba naye ng'okyaliwo? Okwekozesa kwa barisiki teeka bokka. Omuntu ayagala akagwirawo, ayagala ebyamasapa, ayagala ebyawo, gwe gumukozesebwa olinde omusaala gwo. Omuntu atali mwetegefu kulaba kakadde kamu 2 3 nga buyiise bufudde, weesonyiwe okukozesebwa. Okwekozesa kwesonyiwe. Tosobola keera ku makya n'ogamba nti oyagala kuva Masaka kujja Kampala, gwe toli mwetegefu kusanga akasozi konna, olugendo lwesonyiwe. Sigala mu buliri weebake. Olina okujja nga woogenda okusanga akaserengeto, olina okusaka amaanyi ago gasobole okuyisa kasozi k'ogenda okusisinkana enkya oba mu lugendo lwo. Business ki gye nsobola okukola? Buli business osobola ogikola bw'oba ng'ogyagala. Business ya lugonvu terina kuba business yo. Tuve mu kubuukira business kubanga omanyi yagikola n'emufunira, gojja gikola ekusale. Kubanga gwe wagenda onoonyeyo ssente, tewagenda mu kwagala. Tulina okuyiga okukola business ze twagala. Mbadde njagala kutandikawo dduuka lya retail. Mwami Lugonvu olowooza nkole ntya? Nze atakolanga ku dduuka lya retail, kkiriza nkuwa amagezi ga retail. Njagala kusuubula matooke. Mwami Lugonvu njagala ompe ku magezi. Nze atasuubulanga ku matooke oyagala nkwegeziwalizeeko. Tetukkiriza, gwe kennyini oli mugezi wo. Ekyange kyakuzimbamu buvumu okugamba nti ebyo by'olowooza nti tosobola bikola osobola obyekolera, kavuna otandika okwekkiririzaamu nti osobola obyekolera. Oli mugezi wo n'okusinga amagezi g'onoonya mu balala. Kubanga ekirooto n'obwagazi bibyo.